bali basekamu Kenya Real FM tebe yobu miuka bomu kulembeze. Ebigambo binji byatandika okwogerwa ku nkolagana ye ne yali mukamawe President Yoweri Museveni. Wabula kajampu ni yatandika okubalagala mu bwawa no joli abalamu lwe yavaayo okuwagira mu DP Brenda Nabukenya mu kalulu k'okujjuza ekifo ky'omubaka omukyala oweruweru. Kakati nno ekitabo ky'ekipya ekyasomoddwa kiyinza okuleetera embeerebezi okutabuka wadde nga kakiwandiika talimu yadde nkenyera. Most people don't know that once you and abantu bangi tebamanyi kazitokobera ko mu ntebe eyo mulimu ebirungi n'ebibi era bye nawandiiseko mu kitabo kyange. Some of them are very deep. This is all what my book is writing about. Mu kitabo kino In the Corridors of Power Bukenya yevuma okutuula mu ntebe eyamuweebwa. You see everything ceremonial. Obera wa mikolo joka nga bendera zeuba kyokka ensonga ezikwata ku ggwanga toyitibwa. Is nowhere to be seen. Agamba nti mu kibiina kya NRM mulimu abaana n'ebyana. This part of NRM has owners and has supporters. NRM eriko bananyini n'abawagizi bw'oba tuli nannyini bakuyisa bulala. Bukenya is an outsider, is not an owner. Mu 2011 Bukenya yasindikibwa ku mirelu zero okumalayo sabiti namba ku nsonga ezeekuusa ku bulyako obwakolebwa mu nteekateeka z'olukiiko lwa Chogam. Agamba nti enteekateeka zirina okulwanyisa obwavu mu ggwanga abakulu baazirinnya mwegere. Go to this funeral and represent me. Bansindikanga ku nnyimbe na mikolo mirala ekyampaliriza okwekyusa era ekindeetera obuzibu. And this diversion caused me problems. Asasidde abakyeyita abanene mu gavumenti nga bwe beetisse omugugu gwe batamanyi kiri munda. You guys, you are lifting a big luggage and inside it you don't know what people are talking about. Ekitabo kya Bukenya ekyasooka Through the Intricate Corridors of Power kyafuluma mwaka gwa 2008. Solomon Kaweesa, NTV, Akawungeezi.